abali ku NBS TV mwebali nyo mwebali ridala mwina mikonji ya fe wakena masu nukulaba lunch time sports update nange Allan Ssewanyana Musaja wa Bwino nga ulijo mugamba chi mwina mikonji yange wakena masu nukulaba program weno program esose mwaka 2010 nesatu doza ntino vinji vya tukendo kubira nga tutungira nukulaba atela nga tema mpenda ezinza okuyamba ebyemizanyo ya fono mugwanga Uganda okula akulana atira mpozi nokusigalanga tukyanyumirwe byonna ebyogwanga byetubaye tunyumirwa mwaka gwakola mikwano ejitide obungi okusobosa okula akulana kali ndoza ntino ebyonna bijja kwenanga bitambula runjo nakola lero ngena kubiranga ntunye ebintu bingi nyo lije gwanga Uganda unakola jo pira jasambidwa timu ya Proline yakubye abasijja Express FC goals 2-0 Anthony Bongo legatako nomvuka gubaita Mike Serumaga bibasobola okutebera timu eyo tera mpozi mungeri ye unakora ero timu ya wota igena kwerange tunka ni banafe amanyito bulungi na te na bakira yanga FC ompira guno guli waliri kusawe irugogo au na ndoza ntino bana Uganda banji na dalaba wagira clubs ezo moja kwerange mtu ukayo okulaba nga tera mpozi muwagira ensonga zonna batumide nyo mwena bakwagala na group mugamba ki mikwanu jange nalisi manyitu mulaba nyo programu ya lunch time sports update mkuru chirumira kutumide nyo neyanzi zanyo neyanzi gea kasimu wewari nyo madina badendi yao eo mwako munu njisebo kari no neyanzi zanyo neyanzi ge chukura amakuru mwewari nyo mwena mikono jange wage na masu nukula programu eno ya lunch time sports update na te nga ulicho mugambachi neno njagala okusoka okutegeza ndino Africa Cup of Nations ajakuwa yongena kuogera kwa Africa Cup dozo kumala weeks 2 paka Rwanda gwa ebuli nako 17 zoka okusobola okutandika Africa Cup of Nations tugena kutunulira timu ku timu timu ku timu paka atera mpozi wetunamaliriza Formula 1 mu India zigena kubeerayo era doza ntino in fact wawo ne bana Uganda bagenda mkuru ya Kirumira yabadde antwala mu mpaka zino okuzira bako live ne munange lwokuba nti n'obuvunaanyizibwa ne mutegeeza nti kansigale Kampala naye neyanza bakulu mwena mkulu Sudiru Pareya webali nyo balire ddala Bob Kabonero nawe webali nyo na mwena abagenda maso kuba nti mugenda kubeerayo nga mulabye mpaka zino live waliri e India na yeno ndoza nti no nja kutandika n'empiira jasambidwa nakola jo comments nyingi ezikolebwa banafe bangi bakoze comments na ddala ku mipiira jazanyiddwa nenga kansoke ne Arsene Wenger jakoze Arsene Wenger pressure jafunye ebadde amanyi nyo era nga pressure eno emuviriddeko n'ebintu ebirala bingi nyo ekiyinza okubeera nga kiyetera timu ya Arsenal na te abanagaga okutandika okunoonya ku coach omupya olw'ensonga nti nno batandika okumuwa ssente ez'okugula abasambi naye ate bwe yabagula bamulemye okukozesa okusobola okubaggyamu ekiramu kino n'omugagga omu yayakyogedde ng'omupiira gwa Arsenal ne Southampton gwakakomekereza nga bakagwa amaliri wabula ye Arsene Wenger azeemu n'ategeeza nti aa ekimu ku bintu nga ye coach kyagezaako okuteekawo ky'okuteekawo obumu n'enkulaakulana ey'amaanyi mu timu ya Arsenal era agambye nti ekimu ku bintu byatakabanira n'okulwafubanira bye byokulaba nti Arsenal efuukira ddala ttiimu ey'amaanyi era agambye nti akasente era bakamwongerera ddala agula abasambi abalala abalungi abayinza okuyamba ku ttiimu ya Arsenal the Gunners Wenger agambye nti ekiseera kikyali kinene nnyo okugamba nti Arsenal tekyasobodde era yakakasa nti wakyaliwo essuubi okulaba nti nno Arsenal etambulira ddala bulungi wabula Wenger agambye nti Arsenal nti abasambi be bematidde nnyo ku mupiira ogwa ttiimu ya Southampton olw'okuba nti juzi basobola okuba Newcastle goals 7 kale n'okwematira okwo kyekyayetedde ttiimu ye okutakola bulungi ku mupiira gwe basobodde okubeera nga basamba nate era mpozi onaku olwakyo mungeri yemu ebintu birabika nga Robin Van Persie bimutambulidde bulungi era nga kino kya oluvannyuma lw'okulaba nti nno bwe babadde basamba Wigan Athletic wa Manchester United Robin Van Persie yasobodde okubeera nga ateba goal era nga yavudde n'ategeeza nti bwe mba neetooloddwa abawanguzi mbutuufu nange embeera muwanguzi era agambye nti Manchester United ttiimu y'amaanyi nnyo eyinza n'okumuyamba okusobola okukola ebyafaayo bingi ng'omusambi wakati mu nteekateeka za lijje ggwanga eri Bungereza Van Persie era agambye nti tunulira omutindo gw'enjoleseza mu kaseera mpawe kaaga okuva lwe neegatta ku ttiimu ya Manchester United mpulira ngeze ttiimu eno egeza ttiimu eno mu butuufu abantu bangi abagiwagira ndowooza nti kyemuvuddenga mba mufuna essanyu kubanga nange ng'asambira mu ttiimu eno akaseera obuseera akatono ke maze mu ttiimu erabika nga empadde essanyu ey'amaanyi okulembera abateebi mu liigi eggwanga lya Bungereza tekibeera kyangu naye njagala nkikole ate era nsobole okuyimirira
mchiti chechimu ngaba sambi Cristiano Ronaldo wamune Thierry Henry Daniels abacha asinzo kwela ngaba koroburu unji kompozi nukusambo mpira mubiafayo biyo mzanyo gompira ligwa lije guanga lia mgeza mungeri ya mwela Robin Van Persie atendeza nyo echo kumanti Ferguson yatandiko kuzule chitone cha Javier Hernandez Chikarito, wagama anti ono, oboli yao, okuja kwe nateka tikutimia Manchester United chini ngejechi wa desubi, nukuza mwama anibambi, edio musambi oyo, gubaita Robin Van Persie. Van Persie agambye, tusobolo kuangula lije guangi ya Bungereza, tena mpozi, nechikope cha klabe mpanguzi kulukalu, ulablaya. Mungiri mpozi Robert Mancini, avude na tegeza nti. Obutagula Van Persie chanumye nnyo era kirinengeje kyakozemu embeera yango obutatambula bulungi pulira n'okulwala na lwala kubanga Manchester okumutwala kijiwadde esuubi ery'amaanyi okwetiika ekikopo kya lije gwanga erya Bungereza. Atera ngangenze ko mu Manchester City bo aba Manchester City ngabamaze okubera ngaba ku batimu ya Stoke City goza bade 3 nateye omtendesi wa timu eno Robert Mancini nayogera ku ya Robin Van Persie netera abasambi abenjawulo na dalanga Sergio Aguero bavuddeyo ngabagamba ntino mbutufu bachayinza obutasobola kusamba mpira gubagenda aba Manchester City okutunkane timu ya Arsenal at the Gunners. Manchester City egena kuberanga echali ya timu ya Arsenal at the Gunners nenga okusinzira ku maulire agalabi kanti gafutse mutimu ya Robert Mancini wadenga Edin Dzeko yabatebedde goal ne basobola okubera nga bawangula ngatako ne nabasambi abalala Sergio Aguero kirabika nti nno okufuna injury eyamaanyi onako olajengo mpira guna atera okomekerezebwa kale nno kirabika nga kiretedde nnyo Robert Mancini obuzibu ihanga obuzibu buno bwasinkanye buyinza okumuviirako etabu eyamaanyi mu nsike y'omusanyo gompira mu ngeri yemu era agambye Mancini nti twasambye bulungi nnyo mpira era twasambye bulungi naddala n'okusinga kugo twasamba Norwich ne Sunderland naye ebiseera ebisinga tekyetaagisa kusamba busambi bulungi njichoka neweta agokubera ngufuna obuwanguzi ekyokuba nti tulina obubonero 55 mwipira 22 mugumu libe suubi eryamaanyi tyoboli ya Manchester United twinza okugisinkana nitusobola okujejjako na tera mpozi ekikopo ndoza nti nno guno gwe mukiso gw'amaanyi ogumu kwejo jenfunye nate munsike y'omuzanyo gw'omupiira wano mu ggwanga erya Bungereza. Sergio Aguero obutabaawo ku mpira gwa seno kigenda kwera nga kinkoseza ddala naddala nze nate nga omutendesi owa tiimu ya Manchester City bwate Robert Mancini bwategeza. Atenga Andrea Villas-Boas nga kuchusa chusawa sambi kwa kajibu wako wakauo onako urajo avudeo na ategeza antino teyetaga kuchusa nyo na kugulagula basambi mutimu ya Tottenham Hotspur nga wankubalite abasambi nga shehi Emmanuel Adebayo bagenda kuabulida timu eno kugena kumpaka za Africa Cup of Nations. Musaja ono Andrea Villas-Boas agambye nti botunulira omupiira na kuzinengiriji gutambula tetwetaga nyo kugula nyo basambi na ye abasambi betulina okubera nga tukuumira ku mutindo gwa waggulu basobozese tiimu eya Tottenham Hotspur okusobola okubera nga efuuke mukwezo tiimu eziyinza okwetika natera mpozi ekikopo kino kubyogera babadde ku mpira nga gubadde gwakagwa mpira wakati wa tiimu ya Tottenham Hotspur bwe yabadde tunka ne tiimu ya Reading FC mpira Tottenham gwe yasobodde okubera nga ewangula ku goozi 3 kwem Dawson Dadebayo ne Dempsey be batebedde tiimu ya Tottenham Hotspur ku mpira ogwabadde onako olajo botunira omupiira ogwo Tottenham mumakati teyabadde ya muzanyo kubanga botujjukira nti amakati gonako olajo Villas-Boas galabikanga atera gamwale subi batandise bubine nga makati gamukwatiridde nnyo ekyawadde n'abateebye subi ne batandika okuteeba goals jukira nti yabadde ne Sigurdsson yabadde mune Sandro nabiramu ne Lennon ategatako ne Dembele ne Defoe mu maaso eno na Adebayo nga bagezaako okwera nga bamutebera kale kino kyavuddeyo n'ategeeza teyetaaga kugula nnyo basambi naye kyeyetaaga kyekyokubera nga akuumawo baalina nga bali ku foomu etagambika kisobozese ttiimu ye okusobola okubera ng'egenda maaso natera mpozi n'okwetika natera ekikopo ekyali gye ggwanga erya Bungereza. Ebyo bimu ku ebyo ebifuuse ulije gwanga ya Bungereza naye nga atera kutegeeza nti Africa Cup of Nations empaka zino zigenda kubera nga zijiwako akawuo era njagala okujjukiza nti empaka esembyeyo zibadde mu Gabon kompozi ne Equatorio Guinea empaka zino ojjukira nti nno zezigatta amawanga 16 ega Africa ne gasobola okubera nga gavuganya ku nundi guno ziri South Africa ndowooza nno nti nno njagala kutegeeza nti empaka zino ngenda kutunuliramuko kati ntiimu ziyitibwa ya Nigeria galaga Ivory Coast gattako Ghana atera mpozi ne Zambia zon
zona zimaze okweranga ziti wakakati ekibine ekikulembira omuzanyo gompira mu Africa kya CAF kivudeyo nekitegeza anti no buli timu obutasuka ngina kusomwezi mwenda omwezi gwa January eja kube mazo kuwerezayo aba kungu 17 kona abasambi 23 abagenda okubanti bakikira mawanga gabwe mu mpaka zine za Africa Cup of Nations ezigenda wali mugwanga ya South Africa batadewe chenja ulolele mu Africa Cup of Nations zono nti omuntu yenna anagenda okusambako mu mpaka zino buli musambi agenda kuberanga okusinzira ku companies tadde mu sente mu mpaka zino bagenda kuberanga bamuwa dola ezwera 10 na tera ngaziteleka buli lunaku lwa namala mu nkambi eno atira ne bavayo ne bategeeza nti waliwo ba star abali mu teams ezenjawulo okuli Ivory Coast okuli Ghana okuli Togo ne Mali ezimu ku team ezina abasambi abayinza okusikiriza abawagizi okwegatta e South Africa balabe mpaka zino nabo bagambye nti abo bo bagenda kutuula ku meza nabo wamu ne bakitunzi baabwe n'amawanga gaabwe balabenga ate bo bakoleramu ekyenjawulo okusobola okusamba omupiira okwekutula obwekutuze bamaleyo ebitone byabwe South Africa yasembayo okutegeka empaka za Africa Cup of Nations mwaka gwa 1996 era emikolo twagiriko era twalaba ebintu bingi nnyo ebyaliwo mu mpaka ezo kyendowooza nti nno bangi bajjukira nti empaka za South Africa zaateekawo okutegeka okupya waliwo entegeka ezabeerangawo naye nga Africa Cup of Nations tebamutwala ng'ekikolo mu 1996 paka South Africa bwe yagenda netegeka empaka nesobola okulangibwa obulungi era n'enteekateeka ne bannungi era jjukira nti South Africa yatwala ekikopo ekyo jjukira bwe yagenda maaso n'okwerangibwa ngula Tunisia zibadde Equatorial Guinea oyo president wa Equatorial Guinea jukira nti nno zibaddemu amawanga agawerako ddala Zambia, Ivory Coast, wabaddeo egwanga eryabanaffe amanyiddwa nga aba Senegal, mubaddemu Ghana, mubaddemu n'amawanga amalala mangi agasobodde okuberako mu mpaka zino era ne basita bangi abadde mu mpaka zino okugattako abatendesi abamaanyi kakati zino eziri e South Africa manyi nti nno bingi ebigenda okubera nga mpozi birubirirwayo empaka zino ngenda kubera nga nkutegeeza nti okuvanga 19 ye president wa Gabon okuvanga 19 January paka nga 10 February omwaka 2012 empaka zino zigenda kuyinda wabula South Africa yalonze ebisaawe ebiwadala kumpi nate bitano birambirira bye bigenda okwera nga bivuganyamu empaka zino era nga kuno kuliko essaawe ekiri wali mu kabuga Nelspruit kebayita Mbombela Stadium kituuza abantu 10,000 ate gatako Rustenburg ekibuga ekyo kirimu essaawe kebayita Robofokeng Stadium nino kituuza abantu 10,200 gatako mpozi Johannesburg esawe chayo kibaita National Stadium kituza abantu 19,000 kino kitigena okubera mu final atera mpozi ne opening match nenga wawe cha Moses Mabhida Stadium kiri Durban kino kituza abantu 15,000 ate Port Elizabeth nacho kigena maso nokubera nga kituza abantu 18,000 neno empaka zino ziwaliriza timu 16 South Africa abasembe okutika 19 bakagenda emirundi musanvu songa ategana ya wangu lechikopo chino murukumu renda chinanamu ebiru ya sembayo nenga ya kachua angula emirundi ejerala kumpi ena ya kagenda mu Africa Cup emirundi 18 waliyo Mali yo ya kagenda mu Africa Cup emirundi musanvu te wangu lechikopo chino songa ate Zambia yo H2TB 12 ya kagenda mu Africa Cup emirundi 15 teka ko Nigeria ya kawangu lechikopo chino emirundi ebiri chenda mu enalo ya semba nenga chwangu te emirundi egenze emirundi 16 songa ate Tunisia egenze mpakazino emirundi 15 nenga yo ekiwangu de omulundi gumugoka ogwa biliena songa ate Ivory Coast yasembe okuchiwangula omulundi gumugoka mu 1992 naye eri mu mpaka zino gata ko Morocco esobote okuberanga yetika ekikopo kino omulundi gumu 1976 nenga kagenda emirundi 14 songa atera mu ngeri yemu Ethiopia yawangudula mu Sudan neja mu mpaka zino yakagenda mu Africa Cup of Nations emirundi 9 nenga yasembe okwetika ekikopo kino mu 1982 songa ati yali esembye okugenda mu 1982 jukira nti ne Cape Verde yogwe mulundi gwayo gusoka okujja mu mpaka zino atenga Angola yo yakagenda mu kikopo kino emirundi 6 Niger yo omulundi gwayo gwayasembye okugenda gwe guwedde omwaka ogwo ogwa 2 songa ate ekumi yo era okulaba ng'esobola okubaako ukyekola mu mpaka zino ne Togo yo yakagenda mu mpaka zino emirundi 6 songa ate Congo yakagenda mu mpaka zino emirundi 15 wabula ekikwangu de emirundi 2 mu ngeri ya Burkina Faso eri mu mpaka zino yakagenda emirundi egyedala kumpi 8 songa ate bo aba Algeria bakagenda mu kikopo kino emirundi 14 be bagenze nenga basembe okukiwangula mu 1999 kakati squad ziyitibwa era ndowooza nti nno muzimu ku squad eziyitibwa kansooka okutunuliza mukoko ya Nigeria nate nga bwesobote okwera nga eyitibwa
Nigeria yabadde n'ebizibu bingi nnyo naye nga ekimu ku byo ky'ekyokuba nti nno abasambi baayo ba sita bangi babadde bayinza obutakkiriza kubeera nga basobola okusamba ku ttiimu ya Bwino eya Nigeria. Kale nno ekyo nakyo kitadde buko kati ni ku mbeera etanyumye bulungi. Naye nga okusinziira ku mutendesi wa ttiimu eno eya Nigeria Steven Keshi avudde n'ategeeza nti nno yafunye omukisa nti abamu ku basambi wankubadde nti nno egimu ku mipiira gy'okwegezamu babadde tebagisamba bagenda kubeera nga bajja ku ttiimu. Vincent Enyama Mugol ono asambira Maccabi Tel Aviv, Austin Ejide naye akiriza okwezigatta ku mpaka zinava mu ttiimu ya APR Benyasha, n'ekigozi Agibem owa Enugu Rangers gattako ne goalkeeper Daniel Akpei naye okuva mu Heartland ya Nigeria aitibwa era nakiriza. Joseph Yobo naye aitibwa okuva mu Fenerbahce, ate Dani Shitu naye aitibwa okuva mu Liverpool ya Bungereza, uwa Ederson Ekigire wa Sporting Brugge Portugal, Efe Ambrose okuva mu timu ya Celtic wali mugwangira Scotland, Gatako Anzubik Agwekwe okuva mu timu ya Warrior Wolves mu Nigeria, Geoffrey Abawabona okuva mu timu ya Sunshine Stars Nigeria wamu ne Chizibuzo Okonko naye nga ava mu Heartland ya Nigeria, Juon Osaniwa okuva mu Ashdod Royal okuva mu Israel, Solomon Kwambe okuva mu timu ya Sunshine Stars mu Nigeria, Francis Benjamin wa Heartland FC, Gatako Kenneth Amirao okuva mu timu ya Ado Den Haag mugwanga ya banafe aba Netherlands. Wabula mu makati bayise John Michael Obi naye nga akiriza okuva mu Chelsea, tekako Ejike Uzuwonyi okuva mu timu ya Enugu Rangers, Robin Gabriel okuva mu Kanu Pirates, Fegu Agude okuva mu Vererenga, Sunday Mba okuva mu timu ya banafe aba Enugu Rangers, Nwanko Abiora okuva mu Gombe omuyitare, tekako Rahim Rawal okuva mu Adanasa mugwange ya Nigeria Take, tekako Ogenyi Onazi okuva Lazio, Rabio Ibrahim okuva mu timu ya Celtic bawutanyi, ate nga abateebi Nigeria erina mvuka gobaita Ikechuku Uche okuva Villarreal, gattako mvuka Ahmed Musa okuva CSKA Moscow Russia, tekako mvuka Emmanuel Emenike ngava Spartak Moscow Russia, Uche Kalu okuva Rizespa mugwange ya Turkey, tekako Victor Moses owa Chelsea miaka 22 ejobukuru, Ideye Aide Brown okuva mu team ya Dynamo Kiev, tekako Bright DK owa Portland Timbers, Atempo Zineshola Omiobi okuva mu team ya Newcastle United. Shola Omiobi eka yaliko buzibuzi bulenso ngati Newcastle United yali mukozesa akalagaane akokuba nti nno alina okuba nti abeerawo sizoni paka kugwako, naye kati wabanga agenda kuwumula bwegimu ku mpiira kitegeeza aba alina okwefiriza akasente Nigeria keyina okuwaayo oboolyawo okusobola okumukkiriza okwegatta ku ttiimu ya Nigeria eggwanga. Atempozi mungeri yemu ye omutenesi wa timu ya gwanga ya Ivory Coast gobaita Sabri Ramoki avudeyo na kurali na tegeza nti guno ngwe mulundi Ivory Coast gwe ino kupena ngeti kempaka eze chikopo echa club eche Africa wano kukara Africa. Ategeza nti nubo tinu ni mtindo guwa basambi abanatiru kunyuku mpira gadidi ya drug by veste bire gatako na basambi abalabanji mtimi ya Ivory Coast na te baina kwa guno kwa South Africa kusawuro kupena ngeti kechikopo cha Africa Cup of Nations oko ugerebio babade balangida team ya Ivory Coast ya gendo kuchikira team egwanga ya Ivory Coast mpakazi nezi chikopu cha Africa Cup of Nations okubadde goalkeeper Bobaka Bare okuva mule Cologne miaka 37 jobukuru, Daniel Yeboah owa team ya Sporting Dijon miaka 28 jobukuru badala Ali Sangare na ne goalkeeper okuva mu team ya Sewe Sports di San Pedro wali mugwanga ya Ivory Coast. Mumakati baise mukisenge baise Kolo Touré okuva mu Manchester City, Siaka Tieno okuva mu PSG Ufaransa, Emmanuel Eboué owa Galatasaray, Arthur Boka owa VFB Stuttgart, Solo Bamba okuva mu timu ya Trabzonspor, Igor Lolo okuva mu timu ya Kuban Krasnodar ne Ismail Traore okuva mu timu ya Brest FC mugwanga ya Ivory Coast ya Ufaransa. Songa te mumakati Didier Zokora naye aitibwa okusinza ku mutenesi Sabri Ramoki okuva mu timu ya Trabzonspor eri mugwanga ya Turkey, Yaya Toure owa Manchester City na aitibwa atenga msambi cha sinzo ku mpira ku Kara Africa, Romaric Kofi Nri okuva mu Real Sarkosa miaka ayo mwendeje ukuru, teka kochi yake tiote okuva mu timu ya Newcastle United miaka 28 je ukuru, Didier Yakonani okuva mu timu ya Nova 96 miaka 28 je ukuru, teka ko Max Gradero owa Saint Etienne miaka 25 je ukuru, omne Abdul Razak miaka 2 je ukuru okuva mu timu ya Manchester City. Songa ate era mu batebe bayise Didier Drogba veste bile captain wa timu eno washenga ishenwa miaka 3 mwena je ukuru, Solomon Kalu okuva mu timu ya Lille FC miaka 27 je ukuru, yao ko Asija Vinyo wa Arsenal miaka 27 jobukuru 25 jobukuru, Aruna Kone owe miaka 21 wa Wigan Athletic, teka ko Wilfred Bonai okuva mu timu ya Vitesse Anaheim, Nela China Traore okuva mu timu ya Anzai Machakara.
Atempozi bo mugwanga ilia Ghana na bo omtenesi wawe unako oralero asobode okwenanga aita timu ye egwanga ilia Ghana okugezako okulaba nga teka omtindo omitirivu elana abategeza nti omuntu yena aino kwa ayagala okuja mu mpaka zino za Africa Cup of Nations aino kugenda ngebule naku muenda na mbilira okusobola okweteka teka omne timu ye jagenda okwenanga atengeka bwabada ategeza ekigambe kya gambye nti botunulira Ghana kumulundi guno aisemu nyo abavubuka bamusayi muto okulaba nga Ghana asobola kujitereza buto ate edemu elwane nyo Musaja ngawe bade jevunde kao katini mchigambo chokweti kempa kazi chikopo chokara Afrika. Musaja ono wabade aita timu ye gwanga lya Ghana ajuki debia faiba timu ye gwanga lya Ghana ategeza nti buli mwaka babira bayina okubayo kuno omusambi aina okubiranga ayatikize nyo timu ye gwanga lya Ghana era watu nategeza nti Andrea Dede ayo kumulundi gono go bagenda okwesigama babuzibwa kubibuzo kubasambi abavudde mu timu ye nga omvuka Kevin Prince Boateng agambye nti Kevin Prince Boateng yesi yava mu timu ye na aka kasantino obo lyao ebanga lino lyo nagana yebadde samba mpire gyokwegeza mukono gyokusunsulam nate agezeza akonyo okulaba ngazimba ekintu ekipya mu timu ye gwange lya Ghana era agambye nti ku mulundi guno Ghana tegenze byakuzanya buzanyi egenze kulaba ngesobola okukyusamu ebintu bingi ate rampozi asobola okubiranga obo lyao azula eyo no yemu ku timu za Ghana ezisa ejasembayo mu myaka ejedda era kakati Ghana balwa na kulaba nti basobola okubaako bingi bye bakyusa badde mbafuule timu ya Ghana ey'amaanyi okulaba nti eddamu nate etika ekikopo ng'eyo timu gy'olabaawo bwe yasembayo okubeera nga natera mpozi ekyetika mu 82 omutendesi ono Musaja ya James Kwesi Appiah era naye yali omu ku basambi ba timu eya Ghana gy'olengerawo era nga kuno ayise goalkeeper Adam Karasei owa Storm Godest gatako Musaja Fatau Dauda owa Ashanti Gold gatako Musaja Daniel Ajay owa Liberty Professionals atera mpozi bye ba goalkeeper waliwo omuvubuka omulala gwe bayise mu kisenge ye John Pantsir okuva mu timu ya Apoel Tel Aviv eri mu Israel Isaac Avosa owa timu ya Red Bull Salzburg okuva mu ggwanga lya Austria onono yatuuziza kapteni waffe ow'eggwanga Ibrahim Seka Jakatebe kubanga abasajja balabikanga malabanga iza kavosa asobola okubayamba okusinga Seka jeri mu Red Bull Salzburg tomanya wavayo mu Africa na jeri mu Africa Cup of Nations Seka ja Ibrahim aizofuna omukisa okuddamu okusaba mpira kubanga enaku zino si birungi eri ebibye mu Austria Jonathan Menza in fact nawulidde baagala kumusalako Jonathan Menza okuva mu timu ya Evian Thonan Gaira jeri Akaminko okuva mu timu ya XG Spartak gatako Mohamed Awal owa Maritzburg United mugwanga erya South Africa Rashid Boateng owa Berkane Chelsea ne Rashid Sumaila owa Asante Kotoko bebazibizi team atenga Anthony Anani o Osasuna muyimu utanyi kwado Asamoa wa Juventus Andrea Dede ayu okuva mu timu ya Olympic Marseille Derek Boateng wa Dnipro eri mu Rush mu Ukraine Emmanuel Ajemanga Badu wa Udinese Calcio Christian Atsu okuva mu timu ya Porto FC mu Portugal gatako Albert Adema okuva mu timu ya Bristol City Bungereza Solomon Asante okuva mu timu ya Berkane Chelsea mu Ghana Wakaso Mubaraka okuva mu Espanyol mu Spain tekako Mohamed Rabiot okuva mu timu ya Evian Thonan Gaira mu gwanga lya Ufaransa abate ebino kuliko Asamoah Gyan okuva mu Al Ahly gatako Emmanuel Clotey ne Richard Dibowake wa Muneyaya na Mohamed bebatebi bebaishe zinonya emunya asatu munya zinonya emunya asatu munya abili mutana tano mutano kwa tujo kwelanga Twitter nenga tunakuwa nga tugendeyo transfer zo za atandise ilando uza antino kakati yesawa wabili team okusobolo kwelange zula musambichi wenzo kutuwala no kumani no kumaliza kakati mvuka wa team ya Manchester United unakoralero Engero Henriquez umuchiri amaze okwelanga akakasiza dalanti nukati ompira gwe ogusigadde mu season eno agenda kugukubira mu team ya Wigan Athletic Manchester United ekiriziganyiza n'omusajja oyo owa Wigan Athletic takasajja ako bakasasula omutwalo gumu n'ekitundu ogwa pound buli wiki aba Wigan ng'omusaala gwe obaolyawo kasobola okubasambira omupiira paka season lwenaggwako era ekyo kikakasibwa onako olwaleero muzimu ku transfer eziguddewo akatale nate olwaleero Manchester mutadde Angelo Henriquez agende egate ku team ya Wigan Athletic wali mu ggwanga erya Bungereza mungeri yemu era ne club emanyiddwa bulungi nga ya Augsburg nate ekute omvubuka abadde mu timu ya Sunderland go bayita Dongunji ne mujja mu timu ya Sunderland ne kanya bulungi nyo ne timu eno ya Augsburg mu Germany ti omvubuka Dongunji agende asambire timu eno ya Augsburg kubyazike nate paka season lwena gwako kale kino Sunderland ekizudde nti omvubuka ono bambe bwena mukwata ne mwazika yeyo obolya waligenda okudda nga amaze okusamba omupiira ogukakasa bakamabe kompozi no mutende siwe ya
alina byinji byanyiza okubeera ng'akola mu siike y'omuzannyo gw'omupiira omuvubuka ono mu Korea era nga muteebi wa mpiira myaka 22 egy'obukulu balowooza nti no Dong Woo-jin nga bw'omulengera awo asobola okuteekawo enjawulo mu ttiimu ya Augsburg United n'esobola okubeera nga mpozi etambulira ddala bulungi neeba ng'ekyusa ebintu bingi nnyo mu transfer etandise onaku olwaleero. Pozera olwaleero Lucas Moura da Silva omubrazil lwatuuse mu Bufalansa ng'agenda kwegatta ku ttiimu ya PSG jjukira nti baamugula mu August nga bwe nakutegeeza naye kakati olwaleero atuuse Bufalansa zibadde ssaawa 5:22 era nga bw'atyo akiriziganyiza bulungi nti embeera ye Bufalansa agenda kugikkiririzaamu asobole okusambira ttiimu ya PSG omupiira omunyuvu alabe nga ttiimu ya PSG efuukira ddala ttiimu ey'amajjukira nti PSG ekyali mu Champions League era omuvubuka ono Lucas Moura Silva agenda kuba bulungi Champions League alabe ng'ensonga asobole okuzitwaza bulungi. Mu transfer endala Murat Akin avudde mu ttiimu ya Antalyas Petak neyegatta ku Konyaspor omuvubuka ono Belgium ate era mpozi Dani Higginbotham okuva mu Stoke City yeegase ku ttiimu ya Sheffield United ku bwerere gattako Daniel Carrico omusajja oyo enzaalo ya Portugal defender avude mu Sporting Lisbon negata ku Reading ye Bungereza songa atera mu ngeri ye mvuka go bayita Carlo Cudicini ye yavude damu Tottenham Hotspur negata ku Los Angeles Galaxy wali mu gwanga lya America atempo zo mvuka Johan Moro yavude damu Nancy Lorient eri mu France negata ku timu ya Saint Etienne e mu France gegamu ku maulire agavude mu transfer erando za ntino ona sigala wano ku program ya Lunch Time Sports Update buliana kwa te kubuge na njaku mkutegeza kompozi noyo alooza nti agala kwegatta ku timu na tena mpozi endala Allan Ssewanyana Musaja wa Bwino ngabili jo gemanya gange mikwano jange mwena bagena maso no kulaba a program eno ayagala okuliziganya nange ku 0782151573 kobosindika message tujja kwera nga tuongera okwatagana obulungi weekend doza ntino etambulira ddala bulungi nyo yatambulira ddala bulungi nena ku enkulu muzikulike ape new year 2013 eri mwena abalaba program eno ya Lunch Time Sports Update na tena mpozi nga bulijjo mwebali nyo mwebali eddala kulwa bananga abateeka musente abanomi ndoza nti nona korenja tujja kudamu nate tusinkane mubere bulungi mwerawo. Nick.